Okay, mbabuzaako mwena abatulaba ku Godfrey Mbabazi Sports, abali ku YouTube, abali ku Facebook, abatulabira ku TikTok. Akavideo kano kayinza okusanga ng'oli ku TikTok. Awo n'okatambuza waliwo abeera mu basi, oli ali mu basi, oli ali mu nnyonyi agenda bweru, ng'ali ku Mbabazi Godfrey Sports, alaba ki ekigenda maaso, what is trending now in the country. Mbaniriza era mbabuuzaako muli mutya banaye mukuli ky'omwaka. Onako olwaliro mbaniriza naye ng'ate nsinziddeko walako bw'ofulumako ekibuga katono notuuka wano mu district y'Ewakiso, era nga bw'olaba nga nyambadde bwe nti otegeera nti mba mbaleetedde ate ebifuna naddala nga ffe bannayuganda nga ffe bankuba kyeyo, kubanga kimanyi kati bangi abatulaba nga muli mawanga g'ebweru gonna, naye tusinga kuwagala nnyo mikwano gyaffe abeera mawanga nga KATI, Abu Dhabi, Saudi Arabia yonna, United Arab Emirates. Muli mutya munaku olwaleero ate nakomyewo kuba endala nga tugenda kuba twogera ku kye bayita estates, twogera ku ttaka abantu bangi estates, construction, twagala kumanya omuntu ayagala kugenda bweru akola atya, jobs connections, opportunities ezifaanana bwe zityo olunaku olwaleero, era nga tulina ba Masaba and Sons property consultants and construction. Kitegeeza nti ba Masaba and Sons omuntu yenna ayagala kuzimba, ayagala ettaka, ayagala kwebuuza ku kikwatagana n'okuzimba, ayagala kugenda bweru, ayagala mulimu, byonna oyagala kyapa, byonna babikolako. So munzikirize sooke neegatibweko mukama wange gwe ngenda okubanga njogerako naye atubuulire kati batuleetedde ki olunaku olwaleero guno omwaka gutandise 2023 n'okweyongerayo biki bye baleese naddala ffe abatandise n'omukisa guno ogwa January. Sawa buze kwatulaba ku YouTube. Abaganda bagamba akatatya mukama wako kakola ki? Naye nga mwami Godfrey nzikiriza nkwateko mu ngalo era nja kubuuza mu linnya lya Yesu Kristo nti mukama yeebazwe. Amiina. Weebale kuweereza eggwanga, weebale kuweereza emirimu gya mukama. Abantu bangi basima Godfrey gyempitireyo bagamba manyi kati ffe ba bloggers tuba ne network bagamba naye omuvuka oyo wasoluta oyo alina obuntu bwateekako ku YouTube nga pastor abuulirira naye nga bukwata ku bulamu bwaffe. Abantu beebaza emirimu gyo. Nja kutwala omukisa guno okwebaza bannayuganda mwenna abatulaba, abantu abali mu Uganda mwebale nnyo, abantu abali mu diaspora ate tubeebazaako ensusu, abali tumwebaze Godfrey YouTube channel tubaniriza ne twebaza mwebale obwagizi. Tusaba gwo omupya tugamba joininga channel yaffe eno ajja kuleetera inspirational advices, videos, business butya bw'osobola okwetegekera oli eyo weddemu essuubi. Tugamba nti nga tuli wamu n'omusumba waffe Pastor Aloysius Bujingo ajja kubanga akuzzaamu amaanyi, olina embeera gy'oyitamu ekuzitoweredde. Tugamba just subscribing tutumwebaze Godfrey, buli kimu ojja kubanga okifunya bulungi nnyo. Nyina mukwano gwange bamuyita Peter Bunyasi. Aveeyeyeye bamasaba so kubabuuzeeko mu lulimi lwaffe naawe. Okay, bakisuba mwesitsana abaana b'engoba Masaba mbasheesaho ndi mwakinyala bulamu burena mwanyala kimirimu kyesimulamba abandu bali mbale abandu bali burafumu bibala mwesitsana babataho kupa ebyeyo mbasheesaho nabina mwanyala huramba shifura bukali huramba ahukobolenga ahuinvesting engo humanye shisha huira iburafu aho mbadde ngamba nti ekisinga obukulu bakole bakome ba investing ewaka ate saagala wefule nnyo nja kusala embalu bajja kusala embalu nange abewaffe nange kambabuuzeeko muli muta abantu mwenu mugamba ki mwasiba muri gye mulire muta twabaleetera itaka mwenu omuntu wena ndagula itaka tokumanya nti ndi omuko odi omuko ndi omuko tunoza kumpa enkoko nza okuwa enkoko so abantu mwena oli muri Kampala oli Kata oli ahiru mwenu ndagula itaka kandi eritariho kugira ngo hari urutaro ngo then baza kubuuza ata hano otwatandikira this is the right place and this is the right company eri kuza kuba nekuhereza proti sente zitwazikubagamba ninki munonga sente ntininyo tutandikira awo soko tubulire bamasaba nga tunaba kutandika kumanya exactly what is twagala soko otuwe outline bintu byemukola services neyanzanyo omuweereza Mr. Godfrey nja kutegeeza munayuganda atugoberera anti Masaba and Sons Property Consultant and Construction Uganda Limited company yaffe eri fully registered by the Ministry of the Government of Uganda. Tukkirizibwa okugula ettaka, okutunda ettaka ku buli luguudo lwonna olufuluma ekibuga. Tutunuulira
omuntu atunulira okuinvestinga nti osobola tuconsultinga ko because we have over 15 years of experience mu real estate. Nze kenyini kama kogera nze CEO era nze founder wa company. Myaka gyomaze giri 15 mu real estate, emyaka 13 mu construction. Real estate tutegeeza mu bintu ebyamataka, amayumba. Exactly. Kuba abantu abamu bamanyi kwekwasa babeera ne estate naye nga tebasoma. Real estate kitegeeza ownership of property and land. Okay. So oyinza oba property and house, oyinza kuba olina ettaka, olinako ennyumba, obeera mu real estate, obeera owner. Oyinza kuba olina property ng'obeera owner, obeera landlord. So when we talk about real estate, we are basically looking at long-term investments because this is an asset erina with value addition oba return on investment. Katugambe nti omuntu asobola plot ye nga bwe tugenda kuba tubanjulireyo mu maaso n'otelekamu ssente zo nga you're preparing for your retirement, future investments. Of course okimanyi nti real estate kye kintu ky'oteekamu ssente mu bungi naye return ekomawo mpola. Yensonga lwaki olaba nti real estate y'abantu bagumiikiriza, si ya quick return. Kampuni yaffe tuguleeta katutunda, wetudda mu construction tuzimba amayumba, tuddaabiriza ebizimbe, tusiga langi, tusiba tiles, plumbing, electrical engineering, talazo. So okusereka amayumba, okuba plan, twandise architecture drawing, structure drawing, BOQ. So kuyango na plan eyo naye ng'oyagala tukubaliremu twandise BOQ oba bill of quantities okusobola okumanya ennyumba ejja kutwala ssente meka, materials ki. So ebyo byonna tubikolako. Then from there construction ate tulina another service gye twavayo kugamba tugenda kuyambako bannayuganda. Mwami Godfrey njagala nsooke nkutegeezemu nti ndi musama, oyogera n'omusama obadde tokimanyi omusama wekata, nze kabaka wekata era abantu abango bantuma kabaka wekata kubanga ebintu byesomesa naddala abantu abali mu diaspora abankuba kyeyo bannange tewali muntu abikola because bantuma kabaka wekata nti nsomesa abantu bano ku YouTube channel yange ya Alex Masaba. Ya YouTube channel yaffe bagiyita Masaba & Sons Property Consultants Uganda Limited ku YouTube channel. Era tuliko abantu omwezi tugenda weze emitwalo 5. So abantu bakkiriza mu services zaffe tukyusiza obulamu bw'abantu, tubawadde ebintu bitasangika because ekintu ekisinga obukulu wano mu Uganda Mr. Godfrey abantu tebali besigwa. So twava ne tugamba nti olugendo lw'ekyeyo luno nange njeri gyendi omusama nti nkubyeko ekyeyo ebintu okusoomozera kwe nayitamu nga ngenda ku kyeyo, okusoomozera kwe nasanga ne companies okundya ssente za njawulo, neŋŋamba no ngenda kujja nteekewo job agent mbere nga connecting Uganda to registered companies. Disclaimer, sitwala muntu bweru wabula nkuconnectinga ku company zakkirizibwa government entuufu. Manyi lwaki navaayo Mwami Godfrey okuba nti nyambako bannayuganda. We nali ngenda ku kyeyo nga ntandise olugendo lw'ekyeyo by 2018 nayita mu companies ezisuukanga mu 5 naye nga buli company ugenda egamba erina emirimu n'owewandisa n'omala emyezi 5-6 nga tewali kibaawo. Bamanyi kunkubira abantu bwe batyo tebangamba tumwebaze nsaba kunyambako nawulidde olanga company bweti naye kati nze eno company nawandiika nensasula buli kimu kyonna ne bangamba wiiki 2 tujja kutwala kati tuli mu myaka 2. Ati kati kyekyo kyenkugamba nti company zino ebiseera okuwandiisa company Mwami Godfrey si kintu kyangu. Omusajja akwata milioni ze 10-15 n'awandiisa company. So gwe togenda kujja nti oyagala mulimu yakugobe. Of course company zizo zibaamu ne services ezisinga okutunda. Kati waliwo company nga zo specifically zifunira mu bamaid abagenda e Saudi Arabia nga ye mwali specified. So kati oli ayinza okujja n'alaba ekipande n'ayitawo n'agamba njagala omulimu nga kirino oba security oba driver. Of course company egenda agamba weeguli because nabo banoonya sales. So okusoomoozebwa okwo kuli nnyo mu bannayuganda nti abatamanyi wa watuufu wakola ki watuukira. Naye kati nze omuntu atambuddeko because nina network nene nnyo naddala company zizo mmanyi company erina omulimu nti eno etambuza omwana ne wabaawo eri gye manyi nti liranga naye nga terina mirimu. Ekyo ekyenjawulo nze kyenina ku nze. Lwaki toziropa ezo? Ate ndina obwe mba nkimanyi nti eranga naye terina mirimu. Mba nkimanyi kuba nze kati ndi muleba business mbeera nkimanyi nemanya nti eno eranga ejja kutambuza
nemanya nti eno kampani wogiwa omwana ejja kumutambuza weeferinga mu kusasula ssente ze ejja kutambuza mu mwaka mulamba. Gwe wali mu ggwanga ki bwe wagenda ebweru? Tulaba ayinza okuba agamba naye alimba amanye ennaku eri eno bamanye. Nze byange si manye wano we tuli kuweereza abantu mwami Godfrey. So wano tetujja ku pretendinga to fakinga life. Wano tujja talkinga the experience gye tuyiseemu ne services tuba tuleetera bannayuganda. So there's no need of faking life. Mbadde kata nga nkola nga security guard under company G4S. Abantu abali kata mu namba tumirako, abali Edoha, abali Aruko, abantu abali Almalai, mwina abali awo mu industrial area. Mbagala nnyo. Mwina industrial area namwe. Weri waliwo kampo y'abakozi. Tomanyi nti eri abakozi balina we basula street nga ye abakozi. Nga toyita mu kibuga tosula mu kibuga. Nange ntumiddeko abatulaba ab'Ewakiso, ab'Enansana, ab'Emakerere n'abali awo Kampala abatulaba mwina. Ate ono otumira ab'erinze. So naye nga abanyinaffe abalungi abali Saudi Arabia tubaagala nnyo, abantu abali mu Europe, Asia, Canada, USA, Netherlands, Switzerland, Poland, South Africa, Somalia, India. Mwebali nnyo mwebali ede abantu abali Cairo. Mwebali nnyo ku supportinga Masaba Sons era naffe tuliwo kulaba ntujja kubaweereza service. Omanyi moto yange gamba the best or nothing. Nze nja kuba nkuwa ekisinga oba sigenda achuwa. Woba oyagala service nga sigenda agisobola mbanga mba sigenda agisobola. We mbanga nagisobola mbanga nagikuwa. Kati Mr. Masaba. Yes, twogere kuki? Twogere ku by'okutwala abantu olwaleero katusooke tusomese bannayuganda. Leero omulamwa guli nti ofuuka otya landlord by 2023. Ng'omulamwa gwaffe gwa leero. Ofuuka otya landlord by 2023. Ekisookera ddala mwami Godfrey okimanyi nti teri kintu kisinga obubi omuntu okubanga osuusa emyaka 35 ng'okyali omuzigo. Pastor Jinge kyakitugambanga bulijjo ofuula ati 40 agamba oba nange emyaka 3 nga tonazimba kuba nfe katugobera nnyo obugingo pastor waffe obugingo ebigambo byatubuulira agamba oba omaze ku kyaki yange emyaka 3 nga tonawa kugula poloti vaawo wano omukisa gwo teguliwo. So njagala egulikika manyi kati strategy fe tuba tubaleetedde strategy. Njagala omuntu atulaba asobole okwekkirizaamu nti nange nsobola. Ate abantu abantu batya kugula ttaka. Anti kati batya bamanyi okugula ettaka oba obusobola tusaana okutwalira emyaka nga 8. Anti kati mwami Godfrey kiri bwe kimanyi waliwo kye tuyita fear eremeseza nnyo abantu naddala mu bintu by'enkulaakulana. Waliwo ne kye tuyita decision making. Mbadde nja kutegeeza mwami Godfrey nti ebiseera ebisinga abantu lwaki balemereddwa okufuka landlord oba okubaako nga abaako ne ownership of property nti abantu babeera mu fear. Omanyi olaba kati saa zino nga woolese property eno ku media olajja agamba naye Abamasaba be baani. Manyi bannayuganda tulina mentality egamba erowooza nti buli kintu ekijja ku media nti biba bya kifere. So ne tugamba tuwetuwa tetu advertising. How are you going to know us? Of course the best strategy is to advertise. So gwe nga mwami Godfrey oli senior TV presenter journalist tosobola kuvaayo n'oleeta kwegamba ekintu ku media oba ku channel yaffe ekiri fraud. Which means wano tuba tuleese ebintu biri authentic genuine nga te bya trustworthy. Abantu abakolaganyeko naffe baba bamanyi services zaffe. So decision making eno njagala buli munnayuganda yenna 2023 beera ne strategy ogambe nti ndina okufuuka landlord by 2023. Oli eno oli Uganda bakukozesa oli kukyeeyo wagenda totunuulira abantu banganda. Abantu balemereddwa okufuna kye beekolera lwa family banganda nti oli n'agamba nsindise muganda wange genda ongulire ondabire ploti Godfrey gye yalanze oba Masaba njagala gula. Onagamba yebo abafunye ku Facebook ndi abo bayayi. But how can we be full stars nga we have a company eri full registered tuna address to service abantu abatugoberera ku different social medias mu Uganda n'ebweru. So tugamba nti gwe wenna ng'oyagala kufuuka landlord mu 2023 tula wansi ugambe nti nze kati nga bwe natula wansi n'enninnya ennyonyi n'eŋŋamba nzize mu Buwarabu ndi Asia ndi Europe wherever what watching manya ekyakutwala ku byeyo. Wobanga mu bimu ebirooto bye byakutwala ku kyeyo nti kwali kufuna ettaka then tunuulira abantu abo bali ku social media choosing omuntu ali favorite
okay, because ku media kutundako abantu bangi abatunda ebintu tula wansi nawo tunulira omuntu abafere kwebali of course bangi bantu bangi ba broker na nzentanya ogamba abantu abagula ettaka tokwagala muntu ali ku street ali mu kayembe talina tona ogenda musanga nze kati mwami Godfrey ndo anayenza abantu bayimira Europe nawereza ssente nagamba Masaba nze mumanyi because abantu bangoberedde since 2019 nga ndi kukyeeyo nkoledde abantu bangi projects nga ndi kukyeeyo nekomawo Uganda so oli abeera na trust gwe tula wansi temempendo ogambe nti njagala poti ya milioni 10 omwaka guno tula wansi obalemu income yo ogambe nti milioni 10 strategy first look at manye abantu ebintu ebiseera ebisinga lwaki abantu balemereddwa okuba obako okufuna kibeekolera nti some people will live under our means abantu ba living extravagantly beyond nti omuntu obeera katugambe an example ofuna emitwalo 9 banyinafe abalungi bali Saudi mu biyumba ku mitwalo 9 wava ne Uganda omwana asoma mitwalo ya mitwalo 10 oyatuuka eno mitwalo ya mitwalo 3 jukira olina abazadde wogenda eri abantu bakutwala nga leverage omwana n'abatalwadde bagenda kubira essimu nti omwana alwadde omwana amize geri tasimanye empiso bagala ssente bamanyi n'okulimba kati gwe n'otuuka eno banga kwegamba ali mukolera NGO nti kwegamba waliwo emikolo olumbe oli mu kusonda tukuyamba ojja kusonda okomewo emyaka 2-3 eno okubye ekyo ekiweddeko bajja kubuuza wakolawo ki tajja kujjukira nti Godfrey yasaba emitwalo 10 n'engimuwa so tugamba baako kyosooka okukolerera tuula wansi ogambe nti njagala poloti mu Masaba ka saving ssente zange west omwaka gugweko mbere nga afuuse landlord. Decision making is the key to success. Decision making determining decision making is just a matter of omuntu nga gwe alinze nogamba kiki kyenjagala tewali kugamba nti ngenda sooka kwebuuza ku gundi wadde osooka kwebuuza naye waliwo limiti ze tugamba tosooka kubanga oyagala gwa ploti ya milioni 7 8 15 naye ng'oyagala kuleeta kika kyona kirambule abantu 10 senga kojja muganda wange newo bagamba mukyalo nogambako muganda nti njagala gula mwana ploti ya bukadde 10 akulabanga musira gamba wa 10 gw'obujjawa n'ekirala katumanyi 10 asobola kuba nazo naye omanyi lwaki aba ayagala kumuwa byakatugambe tulanze esiketi yaffe eno nga bwogiraba bwoti kati oli ajja mugamba eyo wala kati nga kyanoonya yanoonya amugulize ey'omunaana asobola kubanga ayawuddeko meka ebiri because wana amanya nti agenda akolagana ne Godfrey because omulabe waffe omulungi atulabira ku YouTube ya Alex Masaba oba ya tumwebaze Godfrey asobola gamba anze kampita mu Godfrey yayinza kubanga nze takola ki tamanyi tanesigana ngamba naye Godfrey ngenda agula ploti ku lulwo kwaba abaami so kati oli walaba naye oyo yani amuguza ploti ng'ate nze ndi wano okay so jukira nti abantu baffe bano we bagenda bo baagala babeere nga bakuliirako so atugamba nti always onokubeera n'okusalawo gwe ng'omuntu n'omanya nti obulamu bwo where do you want to see yourself in 5 or 10 years because saa zino oli awo ku kyeyo okola mu myaka 2-3 ojja kuba tokyali awo omulwe gunaaba guweddewo ujja kubanga osigazza ki ensonga lwaki ffe tukubiriza nnyo abantu baffe nti mufube nnyo okulaba nti muinvestinga waka muveemu endowooza egamba nti eyo wala teri wala nga wo mwami Godfrey teri kintu kisinga okuluma omuntu okufa ne bakufulumiza omulambo ne bakuteeka ku lubalaza landlord ajagamba fuluma sikusaagala omulambo gwo mu nnyumba yange okay naye tugamba nti omuntu ng'oli wala ate by the way kati tewakyali wala Uganda because tusobola kuŋŋamba nti wano namayumba wetuuze leero wala nga wava wano n'olinya ennyo n'ogenda e Dubai Saudi Qatar oli India Kuwait olinye miles ogenza okuba ekyeyo but oli mu kugamba nti wano we balanze ettaka wala so twagamba nti ffe tukubiriza abantu mwena bannayuganda mujje tukole ekibuga kyaffe eno mu mabbali ekibuga kyemuli Kampala gye mwagala ku congestion it is a very small place bajja kugoza futa 5.5 milioni 2 naye milioni 2 nga wafulumye mu mabbali g'ekibuga wano kati ffe estate yaffe eno tugitumye diaspora city kubanga tugenda kola wano ekibuga ky'abankuba kyeyo era sofa nakatunda plots 2 nga nziguza abantu abali mu diaspora so wano twagituuma diaspora city tugenda kola ekibuga kibuga bade Pastor Bujinga tulali kinana mpini tugenda kola wano ekibuga jukira nze ndi muzimbi
planning yonna structures tugenda kutuwa tugambe nti okay oyagala kuzimbawo kizimbe tukuterewo structure ki tukuwabule nti eno fashion ejja kulabika bulungi because we want us to build something unique nga bagambe nti naye abantu abo baani abazimbawo ye ani ya planning awo so yensonga lwaki tugamba nti tulina okuba nga twekwatira wamu ne tugatta amaanyi ne tugamba nti nange kisoboka you can also make it abantu bewegomba saa zino ba landlord babikolerera dda so it is the right time to invest now. Njagala omuntu atulaba osooka omunnyonnyole bulungi eno estate gye tuyimiriddeko weewa era katukuliko plots nga mmeka. Okay. Neyanza nnyo Mami Godfrey. Estate eno gye tuyimiriddeko mu Uganda atulaba leero tuli ku Hoima Road. Hoima Road ngenda kumenyamenyeramu distance okuva Kampala ne ssente mmeka z'osobola okukozesa okutuuka wano. Wano we tuli tuli mu district ya Wakiso bayitawo Namayumba. Namayumba yagula ettaka yazimba. Era omwabaagala okuliraanya omusumba Bujingo amafuta mugenda kubanga mugayitaka wali ku kkubo kubanga lyekubo eritutwala bapasita amasanyalazi ge yaleeta ekyalo ye omusajja yeeke yagamba nze ngenda kusika amasanyalazi gasaavinga ekyalo kyonna so naye ffe wano wetuli tuba tetuna kutuuka pasita Bujingo pasita Bujingo kati wali mu maaso wali mu maaso era kumpi nnyo kina na mpindi